Weewaawo akati omukyalo ono obubaka buno bwasindise bulabika ndowooza bwa muganzi we oba bw'ataba muganzi we alabika amuyinako oluganda kubanga amuyinako oluganda mpuliddemu Anko Mugalu ate ng'ono ye Namugalu ayinza okuba mu kiti ky'omwana oba kiti ky'omwana ng'amuyita maama. Kale akati nze kamuvuunula obubaka bwe. Akati omwami ono agambye nti yafunye obubaka nga balina gye bamuyise eyo mu Flamingo. Ndoza Flamingo ngeri ya bbaala ng'alina by'agenza okulaba. Akati mu Flamingo eyo ndoza watudde ku kyalo ekiyitibwa Kyeyagadde. Ekyalo bakiyita Kyeyagadde. Akati Kyeyagadde eyo gye yasanze muwala wa Kawewedde. Akati wabaddewo olutalo wakati w'abalenzi n'abawala nga lwakwesalaasala magirita. Akati yagenze okulaba ng'omusaayi guyise mungi ddala mu kifo omwo. Ono kyava adduka omusaayi ogwo n'adduka nnyo nnyo. Kati abavubuka bano ne baagala ndowooza abeeyimirire ate nga be basaze bannaabwe amagirita ne babayiwa omusaayi. Ono n'agamba nti ntya nnyo omusaayi ne bamugoba. Ndowooza nga bw'onogamba okumuzzaaba biki n'agamba nti omusaayi wano siyinza kubeerawo kuba yawulidde kyanjawulo nga yeesisiwadde. Akati mu bano waliwo eyafuuseemu nga Anko Mugalu. Ate ekirala yagenze okulaba ndowooza nga owabaddewo oba yerigani Kasiru we yakyamye ewa Kasiru naye nga mwabaddemu n'erinnya lya Ssebadduka. Kakati erinnya lya Ssebadduka akati katono kamunnyonnyola obubaka nga mbutandikira gye busembedde. Erinnya lya Ssebadduka muyina bajjajjammwe nga mu Lubaale kati kanzire mu Lubaale emisambwa gyabadduka dda bano era emisambwa minyiivu era Lubaale waabwe munyiivu oluvannyuma lw'abeekika abaabasookawo okwagala ebyamangu. Okitegedde mu kye muyita okweyagala. Kyekyalo Kyeyagadde. Ekyalo Kyeyagadde kye kiri ekisoose Flamingo bbaala. Ebbaala eyo ya jjajjaffe bamweyana naye yeetudde ku kyalo Kyeyagadde. Okitegedde akati oyinza okusanga mu booluganda bano nga mulimu abeeyagala abalinamu kasente oli wabamu n'emitwalo 10 biki naye nga tebalowooza ku bintu bya mpewo. Ke katundutundu akayitibwa ekyalo Kyeyagadde. Kati wakati awo asanzeewo abaana muwala wa Kawewedde. Muwala wa Kawewedde. Okitegedde baagala ebyokukaweweevu. Njagala okwate bulungi nnyo obubaka buno wadde nga simumanyi ono wadde nga simulabangako n'ebyo mugamba babivaako ng'agenda kuwangatto. Muwala wa Kawewedde n'abaana bano abalenzi we basitudde olutalo bamale basaleesala abawala bano amagirita omusaayi guyiike. Mwagala nnyo eby'okumukeeka eby'okukaweweevu. Mwe ku mulembe gwammwe muyinza okuba si mmwe mwakola bino naye bajjajjammwe abaabasooka balina engeri gye baakolamu ebintu bya Lubaale mu ngeri eya mwankwetu oba mu ngeri ey'obwangu oba mu ngeri y'okukaweweevu. Okitegedde kati gw'otuddemu omuzimu ekituntunu mw'obadde oddukira ng'otya omusaayi otuddemu omuzimu nga gwo gwakwatamu ebyanguwa ne gugenda era nga bajjajja mu lwaleero babali wala era banyiivu era ng'okubanoonya obbafuna mujja kumala kubajja mu kiwato nga mazina. Ekyalo Kyeyagadde kwe kuli ebbaala. Olwaleero omusambwa gw'abamweyana gwe gubaluma era gwe gubavuga. Omusambwa gw'abamweyana mumwe abooluganda mulimukko abalinamu obusente naye nga bwa bicupuli nga bwa kookoonyo. Kyekyalo Kyeyagadde. Mumwe mulimu abeeyagala bali abanywa waliwo abalina amaka waliwo abaazimba mulimu abakolakola obusente abalowooza nti balina ku busente mulimu oli nga tabulwa muko mitwalo 10 bwe mwagala embaga mugikola bwe oyagala okugendako mu bbaala omwenge osobola okugusaba n'ogunywa. Kyekyalo Kyeyagadde kye kintu kye bakuleetedde ebbaala ku lubereberye ebbaala ya jjajjaffe bamweyana. Kati Lubaale wa bano
yabasindikira omusambwa gw'abamuyana gubavuge era gubavuze bulungi babayina essanyu beeyagala bakola ki naye kumbe tebannamanya nti waliyo akabi akajja. Mulimu abali obulungi abatalowoozaayo kirala nga ye emitwalo 10 togimusibira. Mulimu abalinako we batudde oba oli apangisa muzigo naye nga mulimu gwe weeguli. Mulimu abagenda ne banywamukko. Weewaawo oyinza okusangamu ababonaabona naye mulimu. Bali ku kyalo kyeyagadde balina ebintu bye balimu ebye batamanyi gye byava. Waliwo abafunafuna obusente nga tebamanyi bwavaawa. Kati nga balina kwenoonya ne bategeera lubaalo ono baamukolako batya, baamuteekamu biki. Kati bano batudde ku mbeera y'omusango, omusango ogwo nga gulimu okusalibwa kalabba. Okitegedde ng'abantu banaabeerawo nga beeyagala tewali buzibu biki ne batandika okukunkumuka mpola. Abalwala amatalo, Bigundi yafuna accident, ono yafa ebirwadde bitutamanyi, bintu ebyenjawulo, ono yalwala obulwadde bw'olukonvuba, tulina muto waffe Gindi yagwa eddalu, ebintu bwe bityo. Abaana ne batandika mpola ne bazaala abaana abayiika endusu, ebintu bwe bityo. Okitegedde ne muzaalamu ebyana ebigwengere, abaana abayiika endusu, oluusi kufiirwa baana, oluusi kufunyisa mbuto nga zivaamu. Muganda waffe Gindi yagwa eddalu, jjajjaffe Gindi yafambulaga, oba gundi yafuna accident. Balina akaseera akajja mu lubaale waabwe, balina akaseera akajja. Bano ng'abooluganda kati kino ekirooto kye bawoono bakiwambuzi teyina kyemanyi era naye egama naloose. Okitegedde oba ekintu ekyo? Kati bali ku kyalo kyeyagadde. Simanyi obuno bagunnyonnyola ategeera. Bali ku kyalo kyeyagadde abadde agenda mu Flamingo. Kati ekyalo kyeyagadde kwe kuli ebbaala eyo. Kati ekirooto kino kiraga nti mu bano mu booluganda mulimu abamu agenda n'anywa namu ne yeeyagalamu, beeyagala naye omusambo gw'abamuyana gwe gubavuga baagubasindikira. Kati bamuyana ali ku mmoto egamba nti nkubanjanga ne batakuntuma ye bamweyana. Kati waliro kye kigali mwe batambulira. Kati ebbaala eri ku kyalo kyeyagadde waliyo muwala wa Kaweweevu. Muwala wa Kaweweevu mu booluganda bano baatuula abasajja n'abakazi ne bagenda ku musawo. Okitegedde ne babakolera ensonga za lubaale bano bye batamanyi. Ebintu ebyo nga byalimu n'okusaddaaka ebisolo, mwalimu n'okuyiwa omusaayi. Abaana ab'obulenzi n'ab'obuwala mwalimu omuwala ng'ayina obuvunaanyizibwa mu lubaale. Ne bagenda okunoonya lubaale. Bwe bagenda okunoonya lubaale baabiyisa mu bufunze ne basalirasalira awo olubaale ne bamusalira ne bakola batya ne bamuteekamu omusaayi. Abamu ne banaaba ku musaayi. Bwe kitaba mubali be mutaamanya mmwe gwe kisajja gwe ekiroose buno obubaka nga mmwe mwabikola nga mwatambulako ku musawo babanaazizza emisaayi bakoze batya. Bwe mubanga ebyo ebintu temubirabangako nga mmwe tebabanaazanga ku misaayi temusaliranga ku lubaale bisolo. Kati biri mu bano abaabasookawo ababasinga obukulu abamu nga baafa n'okufa. Awo we biri. Kati muwala wa Kaweweevu mulimu eyakikulemberamu yali mukazi oba jjajjammwe basenga mmwe eyakikulemberamu ye muwala wa Kaweweevu. Ne bakola ebintu bye baali bayita eby'okumukeeka oba ebyamangu. Era ebintu ebyo ebyamangu tebyabayiwaayo. Kati beeyagala, abamu beeyagala okutuuka olwaleero ku baana abaliwo olwaleero. Bafuna obusente bafuna obulimo naye bafuna obulimo obuli ku mugo gw'entaana. Kyekyalo kyeyagadde. Beeyagala bakola batya? Baayagala nti ebyamangu abaana n'abazzukulu katubawe tetujja kukaayana. Okitegedde? Katubawe. Kakati ono adduse kati ono aloose ekirooto kino ng'adduka. Okitegedde? Afunye akatundutundu akalaga nti abavubuka bano babadde basala bannaabwe emisale n'amagirita. Akatundutundu ako waliwo bamugambidde nti tusaba kutweyimirira. Kati ono n'agamba nti ate nga mmwe musaze bannammwe omusaayi n'amagirita. Ono n'agaana obbeeyimirira. Kati akatundutundu ako kali mu baana bano olwaleero abaliwo ab'omulembe guno. Kati n'ono aloose ekirooto. Waliwo
waliwo lwe bafuna obuzibu ne basaba obweyimirize naye jjajjaabwe yanyiiga jjajjaabwe ne yeeyongerayo yabaviira gwe muzimu ogubadde guddukira mu ono omulenzi aloose ekirooto kino yabaviira n'adduka tali ku musaayi tabuuka musaayi lubaale wabwe tabuuka musaayi ekika ky'abano ono omuvubuka aloose kino ekirooto tekibuuka musaayi tekiraba ku musaayi kati jjajjaabwe nannyini nsonga jjajjaabwe omukulu mu kika yadduka dda balina byoya byanswa okitegedde okujjako nga beekozeemu omulimu ne baddamu okunoonya jjajjaabwe oyo lubaale naye olwaliro buli kye baliko kyonna kifu kicupuli era mu bano mwe muva omuntu ayinza okuzaala omwana n'ayiika endusu oba n'ayonooneka okitegedde abaana bonna ne babulwa emirimu oba abamu ne bafuna ssente abamu ne babeera nga baavu naye nga beeyagalirayo abamu nga balina obusente nga beeyagala kyekyalo kyeyagadde ate muwala wa kaweweevu waliwo abaatambula ne basamira kati bano bayinza okuba tebabamanyi naye nga baali balowooza ebintu bya ku mukeeka ne bajinga ebintu lubaale ne bamusaliramu emisaayi bwe babasaaba babasooka ku bana abaliwo ab'omulembe guno balinako gye baatambula ne bakola lubaale obubi kakati ono bwadduse nadduka waliwo gy'asangidde ate agenza okulaba nga ono afuukamu anko mugalu okitegedde gy'addukidde anko mugalu kati wa anko mugalu ono kati bamusindika ebukojja kyeki ebukojja gye tusanga kabaka najja kulera ye kkojja mugalu okitegedde bano abasazesaze bano amagirita biki kabaka bw'amala okunyiiga abikkulira bano omweso olwaleero abaliwo nti nze kkubo ye anko mugalu okitegedde kkojjaffe ye mwannyina wa maama Nambi ye kkojjaffe najja kulera Walumbe ye mwannyina wa Nambi kati ye kabaka bulamu ye anko mugalu okitegedde kakati akatundutundu ka Ssebadduka kana akasembyeyo lubaale w'abano yadduka katwalo ne bagenda ku musawo ne bakola emikolo ne basamira ne baaza empewo ne bayita lubaale ne bazimba essabo tebayinza kulaba ku kintu kye bayita lubaale ye Ssebadduka asembyeyo Ssebadduka ye kabaka bulamu bwe bamala okusala emisaayi kabaka bulamu yabaddukako n'agenda n'abalekera bibonerezo kyekyalo kawewe ye muwala wa kawewe ye bawala ba kaweweevu kyekyalo kyeyagadde katwaliro bibaliko byonna tebayinaawo waaka bayagala ebyamangu bwe bataba bano abaana abaliwo ku guno omulembe gw'abakitaabwe ababasooka balina ensamira gye basamiramu etaali nnungi bwe bataba bakitaabwe bajjajjaabwe abali ku mulembe oguzaala bakitaabwe bateeka okuba batambulako ku basawo ne basamira lubaale mu ngeri ey'ekisiru okitegedde kuba kati ono alose kino ayinza okuba talina kyamanyi tagenda nkona ku basawo obanga yabagendako naye nga tebaakola nnyo bintu bibi kati awo ng'omanya nti kiri ku mulembe gw'abakitaabwe bwe baabeererawo awo nga bavubukira balina bwe baatambulira ne bakola lubaale obubi ng'alimu n'okusalira kati bwe kitaba nga tekiri ku bakitaabwe ojja kisanga ku bajjajjaabwe abazaala bakitaabwe nga mulimu abasamira lubaale omubi ne bamuteekamu n'okumusalira bwe bityo ng'omusawo abalaze nti bwe mukola omukolo bwe guti ne bwe guti mugenda kufuna era lubaale n'atakaayana ne babikola kati lubaale engeri gy'atabuuka musaayi lubaale waabwe n'abeepena kati yadduka yaddayo mu nsozi kati bano kye baakola okufuna olwaleero bayinza okuba nga mulimu abeeyagala abafuna emitwalo 10 emitwalo 5 olunaku oluusi mulimu abalina ku busente mulimu n'abayinaayina wabula nga batandise okufuna ebibonerezo oyinza okusanga mu kika muno ng'ojja kusangamu enkyabalalu osangemu bali abazadde abaana nga bayiika endusu abalala nga tebategeera nga bigwengere okitegedde ng'ate oluusi balwala nnyo oluusi endwadde zitategeerekeka era mu maaso osangeyo abamu abatandika oluusi okufa ebimba ebitategeerekeka oba akisidenti oba okulwala ng'ebimba ebitategeerekeka naye nga ansa yaabwe balina okubeera nga buli kasente ke bakolawo kagenda oluusi mu malwaliro bwe bityo obwavu okubalumba ennyo bwe bityo kati nga batambulira ku kikolimo lubaale waabwe yadduka n'abadda ku bbali ng'amaze okunyiiga okitegedde ekintu ekifaanaganako bwe kityo kati bano abaana abaliwo basaalumanya basaba obweyimirize be bavubuka bano abadde basaba okubeeyimirira abataata abasaze bannaabwe amagirita kati lubaale w'abano alimu ekitambo gwe musaayi guli gw'olabye okitegedde mulimu ku bajjajjaabwe abaagezaako okukwata engeri y'ekitambo ne basalira emisaayi n'okuginaba ne baginaaba kati lubaale w'abano alimu ekitambo yejjirita ejjirita kye kintu ekiraga ekitambo kubeera oli bw'aba nakusala ekitambo yeeyambisa jjirita
kati alimu ekitambo naye ekitambo ekyo nga si kyakukwata bukwasi kyakusamirira. Kati Ssebadduka ye kabaka, kitegedde, kabaka yabadda ku bbali okugjako nga bamaze okutegeera kabaka n'ebibye, okitegedde, ne bamutegeera ne bamubikka, bamala omubikka ne babuuza ki ekiddako ne bakitegeera. Kansubire nti otegedde bulungi, weewaawo yenze Omulangira Jjuuko mu Nnabuddu.